Sunday yaffe ennaku z'omwezi lumu omwezi guno gwa Septemba kubanga tuzzeemu nate okusinkana mu studio za Bugude TV. Twagala okubeebaza olw'akaseera ke mutufisiriza okuga nti wezinaweranga ssaawa 2 nja kubeeranga ku Bugude TV okulaba pulogulaamu enyuma okulaba era obuuma okuwulira gye bayita okumanya geemaanyi. Ababuuzaako ekiro kya leero omukadde bw'ogipo okuva ku Gayaza Life Center Church eyo nno esangibwa wayeri Kabanyolo Gayaza katono nnyo nga wakavaamu egayaza awo ng'okutte ku kkubo eridde Ziroobo kilomita emu nga wakayisa katono nnyo ku ssomero lya Gayaza Homes Darling ojja kuba otuuse ku kanisa yaffe eyo ekulemberwa omulabirizo ba James Kakande gwenjagala obasunirako nti yateredde dda mu studio zino eza Bugude TV. Abooluganda twagala okubeebaza kyansonga nnyo tufisiza akadde nga bwe ŋŋambye twagala mpozi nga tetunnatandika munzikirize ensaasire abayise mu bulumi obw'engeri ez'enjawulo. Njagala okusaasira abantu baffe kubanga nange waliwo embeera gye twayiseemu eggulo twabadde mu kuziika ewaffe naye kantwala omukisa guno okwebaza mwenna abagumidde ekire ky'enkuba ne mujja muyimiriramu naffe ngumye ne baganda bange nti embeera efaanana bwetyo bwe tulokatukkiriza nti tujja giyitamu bulungi. Bassebo ne bannyabo nga bwe mbategeeza nti omulabize ba James Kakande yateredde dda mu studio za Bugude TV. Munzikiriza akaseera kano kennyini musooke mulye ku ddoboozi lye mulabe ne ku feesi ye n'oluvannyuma tunaatandika pulogulaamu. Amen. Omulabirizi. Amen. Mukama waffe yeebazibwe abaagalwa twebaza Mukama Katonda atuwadde omukisa guno okubeera mu studio zino nate okugenda mu maaso n'ogabana ekigambo kya Katonda mu pulogulaamu eno okumanya geemaanyi. Bakadde baye mbaleetera okulamusa kuva eri ekkanisa yaffe eya Life Christian Center kuva Gayaza mu tawuni n'okwata oludde Ziroobe katono nnyo nga tunnatuuka ku Makerere University Farm y'e Kabanyolo kanisa ojja kuba ogiraba. Tubaaniriza buli lwa Sande na buli mbeera yonna ebeerawo mujje musinkane Kristo eyazuukira mu mirimu gy'akola olw'okusumula abaana b'abantu. Era mbaleetera okulamusa okuva eri mukyala wange era mu ngeri yemu nange njagala okusaasira abakadde baffe n'emikwano gyaffe bafunye ebizibu eby'enjawulo ate era n'okusanyukirako bannaffe abalina Mukama byakoze. Twongera okubajjukiza n'okubategeeza nti Katonda atubanja okumanya kubanga mu kumanya abantu be mubalokokera agambye nti abantu bange babuze olw'okubula okumanya. Era y'ensonga lwaki pulogulaamu eno etegeeza nti okumanya geemaanyi. Mbaaniriza nnyo bannange mwebale kweguliranga akadde kubeera mu madiiro gammwe ne wonna we muli okulaba nti muwuliriza pulogulaamu eno okumanya geemaanyi. Omulabirizi tuyanze kyamazima ddala okumanya geemaanyi gwe mulamwa era gwe mutwe era ensonga ya pulogulaamu eno kubanga nga bw'oyogedde nti bangi babulula okubula okumanya naye kirungi nti pulogulaamu eno kweri okumanya geemaanyi. Bassebo ne bannyabo omulabirizi nga tannaba kusoosotola nsonga omulabirizi abantu baffe tubadde tuyita mu Sande musango ez'ekitiibwa kya Katonda. Esande ezo tuzikomekkereza olwaleero naye kyamazima ddala nti tulabye omukono gwa Katonda awatali kubusabusa, tulabye ekitiibwa kya Katonda. Abantu beebazizza Mukama era naye bakwebazizza. Twagala okugulumiza Katonda olw'ekyo. Era olunaku luno lwe lumu ku kanisa yaffe eyo waliwo kye tuyita high voltage. Abavubuka beegulira akadde ku kanisa yaffe eyo nti buli Sande esooka mu mwezi bwe tumala okuva main service baddamu olw'eggulo ne basinza ne batendereza okugenda ewala okwebaza Katonda olw'embeera yonna gye bayitamu. Bassebo ne bannyabo omulabirizi nga tannajjira ddala munzikirize na bino mbiyiseewo nti omulabirizi omwaka gugenda gutambula. Njaga okutegeeza abantu baffe ng'ennaku z'omwezi 31 Desemba tukuŋŋaanira ku kisaawe kya Gayaza Homes Darling awo tulabirawo ekitiibwa kya Katonda. Njagala okuweerera amagezi gwe wenna alaba olutimbi lwa Bugude TV ku ssaawa eno nti ntandise okuteekateeka weegulira akadde ng'ennaku z'omwezi 31 Desemba tosigala waka weegulira akadde ojja olaba ekitiibwa kya Katonda kisaawe ekyo ekyobuwanguzi Gayaza Homes Darling Campus awo ojja okulabya omukono gwa Katonda. Era munzikirize mbategeeze nti nga bwe tumazeeko essande zino omusanvu ez'ekitiibwa kya Katonda ate era Mukama ayongedde okuluŋŋamya omuddu we
n'agamba nti omwezi guno gwonna ogw'omwenda mwezi gwa kubotola. Yes. Waawo sebo. Amina. Mwezi gwa kubotola. Njagala kugulira akadde oba okuweerera amagezi nti laba ng'omwezi gw'omwenda bw'oba olina obusobozi obutuuka ku kkanisa eno gye nkugambyeko eya Gaza Center Church, weegulira akadde ojja osisinkane Katonda akola ebikulu n'ebinene wansi w'omulabizi wa James Kakande eyateredde dda mu studio zaffe. Basebo ne bannyabo, Mukama tumwebaza kubanga atukoledde ebikulu n'ebinene. Omusumba, abantu baffe kambategeeze nti tugenda kubeera ne union service eyo negenda kubeerawo ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi guno ogw'omwenda. Olunaku luno ogenda kubeera lwa mukaaga. Twagala okubeera kuwamu ne bannaffe, amakanisa gaffe ag'enjawulo, branch churches zaffe, bannaffe bonna abayimusa okuva mu kanisa yaffe. Waliwo abantu abaali bavudde mu kanisa ne bagenda ne batandika obuweereza mu ngeri etali mbi, mu ngeri ezitali zimu, naye mujje mubeereko n'omusumba wammwe omwatandikira. Abamu mwagenda temusiibudde, naye abagulidde olunaku luno nti mujje musabireko wamu, ate era abasiibule mu mutima mulungi, mu mbeera nnungi, tusigale nga tutaddewo enkolagana eyo. So olunaku luno lumakinga ennyo lujja kuba lwa mukaaga, ennaku z'omwezi 28 omwezi ogw'omwenda. Omulabirizi yeeteeseteese okubasisinkana. Munzikirize mu kaseera kano kennyini, omulabirizi oze oyogera ebigambo mu pulogulaamu eno Okumanya ge Maanyi. Amazima ddala ekutte bangi omubabiro. Amina. Kansooka okutegeeza waliwo omusajjawo bamuyita yeno yeeyita Bowen Studio. Studio eno esangibwa Kyanjawali ku Lwegayaaza. Ono yagamba nti pulogulaamu eno agirinda tugambe nga nkuba, agirinda nga mbaga, era kati yateredde dda ku lutimbiro lwa Gugude TV. Omulabirizi oze oyogera ebigambo bingi ku pulogulaamu yaffe eno Okumanya ge Maanyi, naye wasimba omutwe ogugamba nti Katonda ayina enkolagana n'abantu. Awo bennyini. Amina. Musumba woba otandikira. Mukama waffe Yesu yeebazibwe, abagalwa balamusiza nnyo mu pulogulaamu eno Okumanya ge Maanyi. Nange njagala okuddamu okunnyonnyola ensonga eya service, union service ennaku z'omwezi nga 28 omwezi guno ogw'omwenda. Service eno tukoola baganda baffe bonna okuva ababaddeko mu buweereza bwa Life Christian Center. Obuweereza buno bwatandika mu mwaka gwa 1990. Mwaka ogujja tujja kuba tuweze emyaka 30 in existence. Tuna branch churches eziwerako mu ggwanga lino, aye tuna abantu bangi nnyo betuleze ne bavaamu ensonga ne babeera basumba mu buweereza obw'enjawulo, abalala ne batandika obuweereza mu ngeri z'enjawulo ne mu bitundu eby'enjawulo. Tuludde ebbanga ddene nga tetusinkanako abalala bali mu mirimu egya gavumenti mu bifo eby'enjawulo. Twalowoozezza nti kya nsonga nnyo okuddayo ku luzzi kwe twanywa, kudda kumulandira ku kikolo kwe twatemwa okusobola okulaba nti tuddamu okuzimba ate nate okubeera omuntu omu. Waliwo bannaffe bali mu makanisa gaffe, branch churches ko nabo bajja kuba bakuŋŋaana okubeera wamu naffe, ate n'abalala abava mu ffe ne batandika obuweereza obw'enjawulo obuli affiliated ku ministry yaffe eya Life Christian Center Missions. Bannaffe olunaku olwo muluteeke mu dayari musobole okulaba nti mubeera wamu naffe. Ali naawawulidde tegeeza omulala ntegaaza waliyo ekyebaluse tuddako eka okubeerako obumu, kwogererako awamu n'okusabirako awamu, ate n'okwedda obujja mu mulimu Katonda gw'atutumidde gw'okubuulira enjiri eri eggwanga. Mukama wange, mikwano gyange bampuliriza, twatandika ku mutwe gw'okwogera ku muntu, twatandika ku kumanya, twagamba nti Okumanya ge Maanyi. Katonda tutegeera bintu byayagala tumanye, yayagala tumumanye ye Katonda, ayagala tumanye obutonzi bwe, ayagala tumanye amaanyi ge. Bwe twatuka ku butonzi ne tugamba nti Katonda bwe yali ng'awandiise ekigambo mu kitabo ekitukuvu, yatandika otunnyonnyola ku ngeri gye yatondamu omuntu. Omusumba katono nnyo awo tugenda, naye nga tonnaba kutandika kwanja nsonga eyo. Njagala otuzzeeko katono nnyo emabega wali. Ogambye nti omwezi guno ogw'omwenda tugenda kulaba ebikulu n'ebinene, era n'ogamba nti omwezi guno Mukama atuwaguliza eri abalabe baffe. Soko otangaazemu nnyonyoleka. Mikwano gyange, ekigambo ekirala Mukama kyatuwadde omwezi guno ogw'omwenda kiri mu Samwiri ekyokubiri essula y'okutaano. Bayibuli egamba nti Katonda n'awaguza mu Bafirisuuti, Dawudi n'atuuma ekifo ekyo Baaluperazimu,
kitegeeza nti Katonda atuwaguliza, Katonda atusuubiza tuwaguliza watulemye okuwaguza, asuubira otubuusa watulemye okubuuka, asuubira otutuusa watulemye okutuuka. Omwezi guno gugenda kuba nga gulabisa abantu ebintu ebinene eby'amaanyi ebibadde bitalabikako mu bulamu bwabwe. Obanga olina embeera ebadde kutawaanya okumala ebbanga eddene, tolonzalonza ebigere bitambuzo bireete eggalaza buli lwa Sande, ogenda kusinkana Katonda omulamu akola ebyekisa. Mwezi guno tulabye ebitulabye ebinene eby'amaanyi nnyo, era abantu balina obujulizi bungi abalabye ekisa kya Katonda n'amaanyi ga Katonda. Tukkiririza mu byamagero, tukkiriza mu Katonda akola ebyamagero, naye nga Katonda ebyamagero abisinziiza ku kigambo kye. Ebyamagero ffe byetukkiririza byebyo ebisinzira ku kigambo kya Katonda, kubanga Katonda akakukakasa kigambo kye, takakukakasa bigambo by'abantu, wabula akukakasa ekigambo kye. Era Bayibuli egamba nti ye tatuma kigambo kye ne kiddayo gy'ali nga kikoze omulimu gwakitumidde. Katonda akakasa kigambo kye, era Katonda ekigambo kye kimusiba, kubanga ateekwa okikakasa. Kyekiraga obwesigwa bwe, kyekiraga amazima ge, kyekiraga obutuukirivu bwe. Naye olwo ebigambo by'abantu nabyo byogerwa, naye ffe tukkiririza mu byamagero Katonda byankola ng'agoberera ekigambo kye, era n'enkola yennyini gy'akola yenwambisibwa erambiddwa obulungi mu kigambo kya Katonda. Tulabyeko abantu abawona endwadde enzito, tulabye ebintu ebinene Katonda byankola, tulabye abasibiddwa, abalogeddwa, abakoleddwa ebintu bingi nga basumulwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ebyo byonna bikyasoboka okukoleka mu mulembe guno. Katonda tasirikanga, bwe yali luli bw'ali ne kakanira bw'abeerera emirembe gyonna, takyukanga mu ebyo byonna bye yali akoze, akyasobola okubikola n'abiddamu. N'olwekyo omwezi guno gwegulire osobole okukakasa nti tosuba kubeera mu kubeera kwa Katonda, wali okumpi asobola okubeera nga ebigere bye bikutuusa, oba wonna wooli ng'osobola okutuuka mu kanisa yaffe eyagaleza Life Christian Center. Omwezi gwa Balupelasm Katonda agenda tuwaguliza. Awo wonna wobadde olafuubanira, wobadde ozitoobereddwa, wobadde olemeddwa, Katonda agenda kuwaguliza. Abalabe bagenda okakuwa ekiwumulo eruyi n'eruyi, kuba bw'ovaawo Bayibuli egamba nti Dawudi n'afuna okuwummula eruyi n'eruyi, Katonda abalabe be ng'abasirisizza. Naawe ejjangu Katonda akusirisiza abalabe bo. Katonda abasirise, asirise embeera, asirise buli kintu kyonna ekibadde kikutulugunya, ate naawe osobole okufuna ekiwumulo, ate osobole okuwangula. Mikwano gyange tuddeyo ku programu yaffe okumanya gemaanyi. Njagala okulamusa abasumba baffe bonna ab'amakanisa gaffe mu ggwanga lino Uganda, ate ne bannaffe abatulaba ku television abali Dubai, abali bitundu ebirala ebyenjawulo mu Uganda abawulira olulimi Oluganda, nga batulaba ku Facebook, abatulaba ku YouTube. Mikwano gyange tubaagala nnyo, mwebale nnyo okuwagira programu eno mu ngeri zonna zimusobodde okulaba nti programu eno ebeera ku mpewo. Agala ossaamu ekitiibwa management ya Gugude TV eyatuwa slot eno okulaba nti tubeera ku TV eno okuweereza eggwanga. Mukama abatuweere nnyo omukisa. Natandika ku mutwe ogw'okwogera ku muntu, kubanga bwe tutetegeera ng'abantu nti Katonda yatutonda, awo okubula kwaffe kutandikidde awo okuva. Era Bayibuli yo egambira n'agamba nti omusirusiru agambye kiteri Katonda, kubanga tamanyi gye yava. Okitegedde bulungi? Omuntu bw'abanga waliwo ekikyamu ku mutwe yeerabira Katonda, atandika okukola ebintu ng'alowooza nti obulamu bubwe. Twalaba ku mulundi guli nti abasajja baatusooka baageziwala nnyo, bo ne bamanyira ddala nti ensibuko yaabwe eva eri Mukama. Muli wa Katonda yo bw'ayogera mu Yobu essula ya 33 olunyiri lwokuna n'agamba nti omwoyo gwo gwe gwankola. Owulira ebigambo ebyo? Yobu yagambye nti Mukama omwoyo gwo gwe gwankola. N'atava ku ekyo kyokka n'atunula n'alaba n'agamba nti omubiri gwange guno bwe gulimala okuvunda, nze ndiraba Katonda. Olaba abantu bano bategeera nti omuntu si omubiri guno gw'olaba, eno sanduuko, eno keesi, eno nyumba, tinaye bwe erimala okwabizibwa, nze ndiraba Katonda. Mukwano gwange gwe ojja kuva mu mubiri ogwo naye ogenda kulaba Katonda. Bw'omala okuva mu nsi eno eraba abantu, waliwo ensi endala, mu nsi ey'omwoyo eyo atuddeyo asukulumya ekitiibwa n'obuyinza n'amaanyi ye Katonda. Abantu bonna bagenda musisinkana, abagagga n'abaavu, abaasoma n'abatasoma, ab'obuyinza n'abatali ba buyinza, abawangadde ennyo n'abatawangadde. Bwe bambula omubiri guno tewali walawe balaga, bagenda kulaba Katonda. Katonda oyo gwe bagenda okulaba, waliwo abagenda omulaba nga musanyufu, abalala bagenda musanga nga munyiivu. Enjuyi zigenda kuba bbiri.
buli muntu alina okuteekateeka katonda nga tannamusisinkana akusanga ku luyiki gw'omwetegekera gwe katonda gw'omuteekateeka omusange nga musanyufu oba omuteekateeka omusange nga munyiivu. bayibuli egambye ndizimusanze oyalegwa mu ngalo za katonda ayokyanga omuliro. Katonda ayokyanga omuliro. Katonda ayokyanga omuliro mikwano gyange. Niwe tumala okitegeera nti mubiri guno tutudde mu butuuzi. Tukitegeera bulungi nnyo nti ate tuli batambuze ku nsi kuno si kwaffe. bayibuli kyeva egamba mu Bafiripi essula ya 3:21 negamba nti ewaffe mu ggulu abagezi we bato we boogera. Bafiripi essula 3:21 ti ewaffe mu ggulu ewaffe ludawa naye nno muno waliwo bali wano nga bo bamanyi baawano batulugunya abantu bakola byonna ebyeffujjo nga bamanyi baawano naye abagezigezi bategeera bulungi nnyo nti omubiri guno batudde mu mutuule ate gujja kuviibwamu engeri gy'ogenda okuvaamu eri mu buyinza bwa Katonda. Ekiyenje kisobola okuyingira mu nnyumba mu nnyindo notazukuka. Enswera obuswera esobola ogwa kuliisa obulwadde ne buvaawo n'ogenda kubanga ki ekituufu kiri nti gwo guno omubiri ojja guvaamu ne bw'ogufuira kawoowo ne bw'oguliisa buli kirungi kyonna ekyoku nsi kuno gugawo gwategekerwa okuvunda. Bayibuli egamba mu Kolinso ekyokubiri essula ya 5 olunyiri olusooka. Ebigambo bino njagadde mbisome sobole okutegeera nti ffe abantu si ffe mubiri guno wabula omubiri nnyumba bwe tutudde. Bakolinso ekyokubiri essula ya 5 kansome ku lunyiriri olusooka. Kubanga tumanyi nti obanga ennyumba yaffe ey'ensiisira eno ey'oku nsi eryabizibwa tulina eyazimbibwa eva eri Katonda, ennyumba etanzimbibwa na mikono egy'emirembe n'emirembe mu ggulu. Ennyumba wali ennyumba guno omubiri oguvunda nga gumaze okwambazibwa okwambulwa ku bulamu bwaffe. Waliyo omubiri ogutavunda Katonda gwagenda okwambaza abantu naye omubiri guno emibiri giri ebiri, omubiri ogw'ensonyi n'omubiri ogw'ekitiibwa. Simanyi mubiri gwogenda kwambala naye nkugambye nti olina okwetegekera. Twalaba ku mulundi guli ng'abasajja bali mu ggulu nga bambadde ebyeru mu kubikkulirwa ensula y'omukaaga. Yokana n'alaba ekibiina ekinene n'alaba nga bambadde ebyeru nga baayozza ebyambalo byabwe musaayi gw'omwana gw'endiga. Mu ggulu teriyo bali naked. Wano ku nsi olabira abantu nga batambula nga bali bukunya ne bakunama ne bakola byonna bye baagala naye mu ggulu tebakunamirayo bambalirayo bali baabalaba nga bambadde ebyambalo ate ebyeru ate nga baabyoza mu musaayi gw'omwana gw'endiga. Amazzi ag'oku nsi kuno ne begabeeramu omunnyo tegagenda kugyawo kibi kyo, tegagenda kutukuza osaanire mu maaso ga Katonda. Waliwo kimu kyokka ekyaziza ebyambalo by'abaana b'abantu bye balyambala ku lunaku luli balema okusangibwa nga bali weereere, gwe musaayi gwa Yesu. Nolwekyo mikwano gyange olwayo tuzze okwogera ku ekigambo okwongera okunnyonnyola ku muntu. Omuntu ono gwe tulaba alina ebintu bino byenjagala weetegereze bikuyambe okusobola okweteekateeka. Omuntu tumuyita mu Luzungu tukiyita is a soul spirit. Is a soul spirit. Mwoyo ogwegatta awamu n'emmeeme. Naye nno wuliriza ebisolo nabyo birina emmeeme naye tebirina mwoyo. Tebirina mwoyo. Emmeeme eno ebiyamba okudevelopinga kye bayita instincts and habits. Bisobola okubeera mu nsiko nimanya biwulira ebidduka. That's instinct. Being that's limited intellect. Naye ekibira kibiri limited tebisobola kuinterpretinga bye biraba. Tebisobola kwogera ekyawula omuntu ku bisolo byonna is able to speak. Asobola okozesa faculties ze nannyonnyola kyalabye n'akituuma erinnya. Katonda kyava ayawula Adamu ku bisolo. Bw'amala okutonda ebintu byonna Bayibuli ganti n'aleeta ensolo n'aziyisa mu maaso ge. Adamu n'atuuma. Ekyo kyekyawula omuntu ku bintu byonna ebirala that he can name something. Asobola okwidentifyinga ate n'atuuma. Alina olulimi lw'ayogera ate olulimi olutegeerekeka. Ne bwe baba bakutenda tosobola kugenda mu kibira enkima ne zitandika okwogera n'otegeera bye zoogera.
nti awutegeddwa kyebadde egamba tekisoboka kuba si lulimi lwo naye olulimi olw'abantu bannaffe tuluyiga. Abazungu bajja wano nga tebamanyi nnimi za wano tekyabatwalira bbanga ne batandika oddwogera kubanga olulimi lwa muntu munno lwangu lwakutegeera. Olulimi ng'oluggyeko okuba ndwogerwa mu bigambo lusobola okwogerwa n'ebikolwa. Oli n'ategeera kyokola ki kyotegeeza. Kitegeeza nti omuntu alina obwongo obwinterpretinga. Ekimuleetera ekyo nti omeeme eri yayingiramu omwoyo wa Katonda amanyi byonna. Bayibuli nti Katonda ge magezi agaliwo olubereberye lw'ensi. Mu ngero essula y'omunaana agamba nze magezi agaliwo olubereberye lw'ensi. Tewali kyabeerawo nga siriwo, tewali kyatondebwawo essaali. Nagamba jangu onye ku luzzi nze amagezi agaliwo olubereberye. Kakati Katonda ge magezi bw'ayingiramu ffe atuwa amagezi azuukusa emmeeme yaffe eno neefuuka ey'amagezi, neefuuka conscious, neefuna okutegeera. Katonda bw'aba yatonda omuntu Bayibuli bwetugambye. Katugende tusome olubereberye essula 2 olunyira 7. Katonda bw'atonda omuntu ngambye yamutonda n'emmeeme ng'era bwe yatonda ebisolo byonna nga birina emmeeme naye nga emmeeme zaabyo teziri developed, tezirina magezi. Mukama yebazo. Lubereberye essula ya 2 olunyira 7. Ti Mukama Katonda n'abumba omuntu n'enfuufu y'ensi n'amufuuwamu mu nnyindo omukka ogw'obulamu, omuntu n'afuuka omukka ogw'obulamu. Mukama Katonda mukirabye omukka gwafula ekintu ekibumbiddwa omuntu omulamu. Kakati omuntu yenna alina ekimufula omulamu ye mwoyo, omwoyo ogutudde mu ye. Omwoyo ogwo gwe tuyita omuntu. Omwoyo ogwo tegwabumbwa. Okitegedde bulungi? Baabumba mubiri. Baabumba omubiri. Omubiri guno gubeera ennyumba omuntu oli mwatula. Zakariya essula 12 yagamba nti Katonda atonda emyoyo gy'abantu. Atonda emyoyo gy'abantu. Emyoyo Katonda agitonda, emibiri Katonda agibumba. Ebintu byanjawulo. Wanaakolanga artisan ng'omubumbi. Abumba naye wali atonda. Okutonda kitegeeza okuteekawo ekintu nga tolinawo okijje, okwo kwe bayita okutonda. Naye ate okubumba okozesa ebiriwo. Kakati ekintu kyonna ekigiddwa mu kintu ekiriwo kiba n'entandikwa, kiba n'enkomerero. Tutandise okutambula. Ekintu kyonna ekigiddwa mu kiriwo kiba n'entandikwa, kiba n'enkomerero. Era y'ensonga lwaki omubiri gwe gulina entandikwa era gulina enkomerero. Okumanya geemaani. Naye ekiri ekitalina ntandikwa era tekirina ki? Tekirina nkomerero. Kyobalaba Yobu yagamba nti omubiri bwe gulimala okudda mu ttaka, omwoyo guliddayo eri Katonda eyagugaba. Buli kimu kiddawo ekyafunira entandikwa. Omubiri gudda mu ttaka gye gwava y'entandikwa yagwo, n'omwoyo guddayo eri Katonda eyagugaba. Teri ku ffenna atagenda kuddayo eri Katonda. Naye ekyenjawulo kiri kimu nti Katonda gye tudda tulina omutegeka, either tumusange nga musanyufu oba tumusange nga mukambwe. Bwenjogere nyangu tumusange nga atunulikikako. Tumusange nga atunulikikako. Ekyo togenda kikola nga ate omuli mu maaso. Okikola tonnatuuka. Mukama waffe Yesu yatuwa amagezi Matayo essula 5 olunyira 23. N'agamba nti oli bw'aba akutwala ng'olina ensonga naye mutegeeraganire mu kkubo nga tannakutuusa mu maaso ga mulamuzi. Omulamuzi nakukwata nakuwa omusirikale, sirikale nakukwata nakusula mu kkomera nti weoligenda okuva eyo nga buli kyonna kyonna kikuweddeko. Otuweerera amagezi. Yes. Nti tukole endagaano zaffe wano mangu. Wano Katonda we bamutereereza ng'okyayambadde omubiri guno kubanga koogwambula olugwa ng'oli mu maaso ge. Teri kusobola kutereeza.
teri kusobola kugamba nti nsonyiwa bwozze era bwakugabire bwozze era bwoliba ekitegeeza osalirawo wano omubiri guno omugaso gwagwo gwegwo nti mwotegekere ennyumba ey'eri mwotegekere ebiseera ebyeri obulamu bweri obutegeka oli eno obugagga obwolifuna nga oli eri obufusi obuteekayo okyali eno yesu si bwagambye mu Matayo essula eyokutaano naga nti temutereka ku nsi kuno ennyenje n'ababbi n'obutalagge kwe biri ebyammwe bye mwagala mu bitereka eri etali nnyenje etali babbi etali kutalagga omuntu atereka ddi omuntu atereka akyakola okitegede bulungi teri muntu asobola kutereka nga awummudde okawulidde bulungi okufa mu maaso ga Katonda kuwummula kati byotaatereka tebiriyo nkirabyeko emirundi mingi abantu abakozesebwa bwakulokinga 60 nga gavumenti wegamba atandika okupapira awo bwasitula ennyumba eyagaana myaka 2 ekomawo mu madirisa myaka 3-5 kyekyenyere kakati okuteekateeka we tunaabeera Katonda tunaamusanga mu mbeera ki tuterekera wano tutegekere ketugenda eri ku akawunti yaffe bagaleeta kaadi kebera kuliko ki bagenda okukebera nkuliko 0 tekuli butukufu basebe ne bannyabo n'olwekyo omubiri gwaffe guno gwakwabizibwa si gwa lubeerera abatusooka baali bagezi olw'omundi Green ayagala mbasomere ekyawandiika omuntu wa Katonda Musa ayogera bw'ati mu Zabbuli 9 olunyiro 12 oli ebigambo bino bano abasajja nze mbeewuunya ono omuntu wa Katonda Musa abantu abasinga obungi Musa mumanyira mwagala nnyo mwogerako naye wulira bw'ayogera ku muntu ow'amagezi bye bino byagambye agamba bw'ati nti otuyigirize tubalenga bwe tutyo ennaku zaffe tulyoke tufune omutima omugezigezi otuyigirize ennaku ze tulimu mu nsi muno tuzitegeere nti zibalika ekintu ekibalika tekiba infinite kibaako ekkomo bw'ogamba ku akawunti n'obukadde 100 babala 1 2 3 4 5 10 kibuwedde sibe kiri naye obanje enziri osinzimanyi gyeziri that is infinite basebole ekibalika kiriko ekkomo kirina beginning kirina end. Musa kyavudde agamba kyotuyigirize tubale ennaku zaffe tyoke nube n'omwoyo omugezigezi. Omwoyo omugezigezi twegulwa tusobole okwetegeka. Omuntu buli kaseera akeera nga akimanyi nti ajja kufa naye ate alina abaana ajja kusobola obategekera. Naye alowooza nti akyaliwo ajja kulya kivaabiro buli kinakyonoone kubanga alowooza akyaliwo. Kufa agenda okutuuka nga n'akayumba tannakazimba talina mwoyo w'amagezi. Kati nebyo byenjogera bya ku nsi naye akimanyi ti olunaku lumu alyambula omubiri n'agenda okusisinkana Katonda, ate nga akimanyi nti Katonda mutukuvu, ate nga akimanyi nti Katonda akyawa ekibi, ate nga akimanyi nti Katonda abantu bonna yabayita boolonyi era abalina omusango mu maaso ge. Omugezigezi kino kyakola ayanguwa mangu eri Katonda n'amugamba nti nsonyiwa gunsinze. Yesu yagera olugero omusajja abantu babiri, bino groups ne bize ziri ku nsi. Waliwo group ewulira nga yeeteredde bulungi ejja kusobola okumukonvinsinga, eyogera ku byekola, esaba ku Sande, ewaayo ekimu eky'ekkumi, yafumbirwa empeta, yawasa empeta. Abalala ye tayendanga n'akaganja omwami wange yansanga ndi muto. Abaana bano bamalaya alaba bulabi awo. Oyo ye bw'ayimira mu maaso alagani Katonda tondaba, waliwo wenkyamye. Naye waliwo ono omulala eyajja n'amugamba Nnamuggulu gy'otula nti okutunulayo zinsanze nze kubanga ebibi byange bingi, naye nina essuubi lirimu lyokka nti gw'osobola okunsonyiwa.
Yesu n'agamba nti ono yeenenya yavaawo nga sonyiddwa. Kitegeeza oli newankubadde yannyonnyola obutukuvu bwe ekibi kyamusigalako. Kubanga ekibi Katonda kyavunaana ensi. Si bye bino ebibi by'okola. There is a difference between sins and sin. Ebibi bibala. Omuyembe bw'onoga ku muyembe toguyita muyembe. Omakoola tebagayita ga muyembe. Naye omuyembe gwennyini gwegulwa. Ekikolo kiri kyennyini gwe muyembe. Ekikolo kizaala emiyembe. Gino bagiyita miyembe, guli gwe muyembe. Oguyimiridde. Akati ekibi kyekyazaala bino byonna, obwenzi, obubbi, obulimba, byonna bino ebyo omuntu asobola obutabikola. Naye era n'asigala nga mwonoonyi. Kubanga kiri kiyazaalibwa, yazaalibwa nga kyali. Yazaalibwa nga mwonoonyi muyembe. Era bw'atandika okuzaala emiyembe tetwewuunya. Pawulo ayogera mu Barumi essula y'omunaana aga nti nze bwe njagala okukola obulungi nesanga nkoze bubi simanyi kyakola kubanga ekibi kiri mu nze. Yes, obusobozi bw'okukola obubi buli muntu yenna abulina. Ate waliwo n'asobola okuga nti kambe osquashinge mukwate ne mukola ebibi. Naye ebyo byonna tebijjaawo ate kiri ekisooka ekyakusanyusa omusango. Abatamu balowooza ni Katonda agenda ssala musango, omusango gwaggwa dda. Ekibonerezo kyekiddako. Musango gwaggwa okusala, kibonerezo kibagenda okusoma ku lunaku luli. Bw'oba oyagala okuwona ekibonerezo, omulamuzi akyatudde mu ntebe tannaba kuggyako nkofiira. Mugambe ebigambo bino, mugambe nti Mukama wange, omusango gwo naguza gunsinze naye nziriramu. Ekyo wewali ekyama ky'okulokoka mikwano gyange bampuliriza. Okulokoka kwabo abamaze okutegeera nti baayonoona. Tebasaanidde. Ate okuwonona kwe twogerako si bino ebikolwa. Okuwonona kwe twogera kwe kw'okutegeera nti jjajjaffe Adamu yayonoona, ffenna twayonoona. Twazaalibwa nga tuli boonoonye. Era nga mu ngeri yonna tetulina ngeri gye tusobola kwezza eri Katonda okuggyako nga Katonda atusaasidde busaasizi. Kale nno omubiri guno olw'okuba tugulimu ekiseera kitugwanidde ogukozesa obulungi okweteekateeka nga twetegeka ki? Twetegekera eggulu, twetegekera Katonda gy'atuyita okubeera, twetegekera Katonda gye tugenda okuba naye ennaku zonna. Ekyo kye kyaleeta Yesu asobole otufuukira obutangola obutali butuukirivu bwaffe, kubanga ye yekka yasobola otukolera saddaaka eyatufuukira ekiweebwayo Katonda kyasiima asobole okuggyayo ebibi byaffe. Kale mikwano gyange bampuliriza, omubiri guno ng'ogeddeko ne ngumaliriza. Omubiri guno lwaki gwakuweebwa? Ekisooka gwakuweebwa osobole okubeera ku nsi kuno. Physical laws eziri wano twali tetusobola kuzibeeramu nga tetuli mu mubiri guno, kubanga twali twetaaga okulya. Mukama waffe Yesu ayogera ebigambo two natures. Yagaa nti omuntu taba mulamu na mmere yokka. Kitegeeza emmere erina kyeramya ku muntu, naye ate waliwo n'ekigambo kye kiramya. Tuli ku two natures enjogerako. Nature ey'omubiri erya mmere. Awo wenyini musumba ng'ogenda okulambula natures ez'omubiri. Kkiriza ntegeeza abantu bano nti basebo ne banjabiro puroguramu gy'olaba ku Bugude TV bagiyita okumanya g'emaanyi. Ekutuusibwako omulabizi ba James Kakande asangibwa wali Gayaza Live Christian Center Church. Ekkanisa nneeno esangibwa ku luguudo oludda Ziroovu. Njagala okutegeeza bw'ava ku luguudo lw'e Gayaza oluva e Gayaza mu trading center eyo otambula ku katono nnyo kilomita ng'emu ojja kuba otuuse ku kanisa eri ku kkubo. Kanisa nnene nnyo, signpost yaayo eri mu langi eza bbulu n'enjeru ojja kuba ogiraba. Gwenna ate ava ku sayidi z'eyo Ziroovu kasita otuuka ku Makerere University Farm, awo katono nnyo nga wakagimalako ekkanisa era ojja kuba ogiraba. Awo ojja kubeera ku mukono gwo ogwa ddyo ojja kuba ogiraba signpost esigadde y'emu. Njagala okubategeeza nti tuyita mu biseera n'ebiro Mukama bwe tumulabidde ng'atuviiridde okukola ebikulu n'ebinene. So wegulira akadde ojja okyaliko ku kanisa eyo tojja kusigala kyekimu. Era nzikiriza nkutegeeze
nti gwe alina ekibuuzo kyoyagala okubuuza omulabirizi njagala okukuweera amagezi ki katono nnyo mu maaso awo tunaatera okuta amasimu gaffe studio line yegyolengera ku lutimbe lwa TV ojja kuba okuba enamba z'essimu ezo obuuza omulabirizi kyoyagala okuwabula kyoyagala okusiima omulabirizi ajja kuba akuddamu nzira mbuuzi kutegeeza nti tutandise okusembeekereza omwaka guno okulabika nga tugenda kugumalako weeteeketeeke ojja obeereko wamu naffe engozi omwezi 31 Desemba ku kisaawe kya Gaza Muzdali awo ojja tusisinkana omulabirizi genda mu maaso kama yebazibwa bagalwa omubiri tumaze okwogerako mikwano gyange era omubiri guno tugambye nti ensonga yennyini eyagutuleesa okusobola okubeera ku nsi kuno ate era ne Katonda yennyini bwe yayagala okujja gye tuli asobole otutuulamu asobole otutambuliramu ffe kyamugwanira okwambala omubiri muntu yekka ayambadde omubiri asobola otula ku nsi kuno only bodied living things bye bisobola okubeera wano kasita kimala okwambula omubiri kibadde kiteekwa kubeera wano kitende bulungi ekyambudde omubiri kyonna oba ekitayambadde mubiri tekisobola kubeera wano tekisobola kukolawo mirimu kubanga tekiinaawo obutuulo tekiinaawo obusobozi butuula wano kale guno omubiri Katonda agutuwa tusobole okubeera wano ekyokubiri Katonda omubiri guno agutuwa n'aguwa faculties n'aguwa obusobozi okusobola okulaba nti tusobola okutegeera ebitwetoolodde busobozi bwatuwa yatuwa amaaso gasobole okulaba n'atuwa amatu gasobole okuwulira n'atuwa ennyindo tusobole okuwunyiriza n'atuwa emikono tusobole okukwata omubiri gwaffe n'aguteekako obusimu tusobole okubeera sensitive ebyo byonna birina omugaso mu kubeera kwaffe wano ku nsi amaaso gano galina ekigendererwa Katonda lwaki tegakuwa olwaleero Katonda agakuwadde okusoma n'ebyawandiikibwa osobole okutegeera obusobozi bwa sense ezizino bwawa Katonda n'ateeka mu bulamu bwaffe n'ateekamu obwongo busobole okufunula n'okunnyonnyola amaaso be galabye amatu gawulidde omukono bye gukutteko olulimi lwe tesinze obwongo busobole obinnyonnyola kati obwongo bwo buli kitundu kya mubiri naye senga Katonda teyakufuuwamu muka ebyo byonna bye twogedde byandibadde si biramu omuntu oli ow'omunda akyali mu gwe yawa omubiri gwe obulamu so obulamu butujje mu muntu oli ow'omunda omubiri minus omuntu oli ow'omunda tegulina bulamu era omuntu ow'omunda olufuluma guteekwa kuvunda buvunzi omuntu oli kasita avaamu kuba ye bulamu obulamu butudde mu muntu oli ow'omunda obulamu bwakomya ye mulamu oli ye mulamu omulamu ye mu nsi muno yakomyawo n'afuluma omubiri asobole okuddayo mu nsi eri mwatayambalira mubiri guno ogufa akati mikwano gyange omubiri gwogwo Katonda gukuwadde bayibuli eguyita yeekaalu ya Katonda ne Katonda bw'aba ayagala okutuula mu gwe atuula mu mubiri omubiri gwe gutuulamu emyoyo ebika 3 ekisooka gwe omuntu human spirit gwe otuula mu mubiri ogwo Katonda yennyini naye ajja n'atuula mu mubiri ogwo ate wulira ekirala ne Setaani oba emizimu oba zidayimooni nazo bwe ziba zaagala okufuga zituula mu mubiri okiwulidde kakati omubiri guno olina okulondawo ku agencies nezivudde ebweru olina okulondawo ani agenda okuba mukama wawo ani gweoyagala afuge mu gwe Katonda oba Setaani Yesu yali muweereza we ng'atambula emizimu gye yagobanga gyalinga mu bantu lwaki emizimu gyagala nnyo tuula mu bantu kubanga nagyo tegisobola kubaako kyegikola wano wansi wanjiwa okujjako nga girinkanete girina omubiri bwe gwambadde gyoge gyagala omubiri bagirema okufuna ogw'omuntu wakiri gisaba ogw'embizi si bwe kyali Yesu agoba emizimu musajja gyamwegayirira nga tegyagala kuba nekedi gyamugambye oba otujja wano wakiri tuwa embizi
tubeko tuyambala tuweko twambala emizimu najjo gino onyawe ginatakwa n'okolinga oginatula ne katonda yennyini anoonya okutula mu mibiri gyaffe era ensonga yamutondesa nti ku nsi kuno bw'aba anaakolerako emirimu gye anoonya omubiri mwanatula so kiri eri omuntu okusalawo kyekiba kifuga ekifuga mu bulamu bwo gw'okisalawo mukama yebazu mikwano gyange bampuliriza omubiri gwogwo nyumba omutula omuntu oli n'afuna abagenyi be bano katonda nani gw'osalawani abayingira era kyemulaba ne yesu tayingiza kifuba akonkona n'agamba nti nzigulirawo nyingire bw'oba oyagala nzigulirawo nyingire ye yesu tayingiza kifuba okuwa eddembe ly'okusalawo Gugude TV kwoli gy'osinzidde amannya go nze bampita Mukisa John. Mukisa John nkuwulira osinziddewa ndi wano wakalira so esebo njagala kubuuza omulabirizi okusooka mwebaza okuweereza amina sebo budde emabega nga mukolerako sabiti nga 3 emabega esebo naye alina yayigirizaako n'agamba esebo nti bino ebyokukula kulukama kigenze kunoonya katonda nti esaala zo teziyinza kumuviira katonda nga yamaze okusalawo naye tulaba mu kitabo ekyokuva musa yegayirira katonda katonda n'akyusaamu kyali agenda okukola abaana ba isirayiri nga bamujeemedde kakati ekyo ndaba nga kikontana n'enjigiriza ye gyayigirizaako sabbiiti nga 3 emabega kati nsaba nziremu ekintu ekyo kibuzo ekyokubiri nkuwulira bulungi sebo kati ekibuzo ekyokubiri mbuuza omusango okusinzira ku ye nga bwayigiriza nga bwetumanyi omusango katonda sinaba kusala musango naye kati bano abantu abafiira mu kibi balagawa oba omusango tegunaba kusalibwa omulabizi abuuza nti oza oyigiriza mu njigiriza zo nti abantu okweyawulako ne bagenda oba ku nsozi okunoonya katonda ekyo tekimuvinga katonda kumujja ku nteekateeka ze naye ayogedde nti mu kitabo ky'okuva musa yeeyawulako n'agenda anoonya katonda n'akyusizaamu abaana ba isirayiri ekyo ekibuuzo ogenda kukiddamu sookoddemu ekyo abadde angoberera kirungi nyo neebazanyu muganda wange mikisa nayogera katonda nti katonda takyusa katonda takyuka era bayibuli bwegamba nti katonda neyenenya aba nakyusa mu ndowooza ye ekyamazima katonda aba ekyo kyakoze aba yateekateeka okikola takikola kubanga musabye wala kye tuyita spiritual coordination katonda ainfluencinga coordination z'ebintu ku nsi kuno abantu ne barespondinga okusinza ku nteekateeka ye ateekateeka kubanga katonda asenga abaana b'abantu basobola okuba ne influence emuleetera okukola kyataasalawo okukola alekerawo okuba katonda aba conditioned obuyinza bwe obwa katonda n'okumanya by'amanya ebiribaawo ng'abimanyira ku ntandikwa aba amanyi naye ng'omuyigiriza omulungi bw'asobola okuwa abaana exercise naye ng'amanyi bulungi nnyo ti abaana bagenda kukola bwe bati ye aba amanyi ticha asobola okuteekawo exercise ku lubaawo naye nga ye ansa agimanyi mmwe ne mutandika okufuba okutuuka ku ki okufaabina okutuuka ku ansa esaala gye tusaba ereetera katonda okulaba ng'akyuse y'aba agitadde ku mitima gyaffe teba humanly originated si ffe tugirowooza kitegereka bulungi si ffe tugirowooza nikatusabe era ipawulo kyabaga nti ffe tetumanyi kusaba nga bwe kitugwanira naye omwoyo omutukuvu atubeera n'atusabira
kubanga yamanye ebiri ku memi ya kitaffe yamanye ebirowoozo bya kitaffe constance ya katonda nkulu nnyo okugitegeera muntu gwe bw'oba ogenza okusaba ng'onoonya mukama genda kunoonya kutegeera kwe na kwagala kwe bwe yasalawo edda togenda kumufoosinga balamu bwe yamba amuyita ogenda okukolimira isirayiri balaka nga amuyise mukama n'atuma malayika naga agenda omugambe I'm not changing my mind sigenda kukyusa tagenda nasigala ng'agenda n'agenda naye endogoyi n'emugamba n'eraba malayika n'egamba nti namugaa kale kati genda naye bw'atuuka balaka namugaa nti omanyi nze oli mumanyi kyanaŋŋamba kye ŋŋenda okukola baraka wali kiki kye tuyita cananitish beliefs ezirowooza God can be influenced to change his mind and to act according to our wishes ekyo kyekyali mu njigiriza oba mu ndowooza za kabaka baraka oba Mowabu nti bwe banaalinnya ku lusozi waggulu ne bawaayo saddaaka eya sava katonda ajja kusiima saddaaka abeeko akolimire Isirayiri mukama agamba balamu namugamba nedda bano namaze dde bawa omukisa I don't change my mind kana takyuka ali constant bye tulaba ffe nga linganga akyusiza ebyo aba yategeka dda gwe ekikolwa kyokola yaba akikusindiseemu osobole okumutegeera nti yakoze otegeera butegeezi nti yakoze naye ng'ekyo kyakoze yategeka dda nti ajja kikola gwe naawe ekyokoze yakikuleetedde okukikola ebintu bino byebintu byetwetaaga okutereeza tuyambe baganda baffe tuyambe ekkanisa ya kristo erowooza nti katonda alinga muzimu nti osobola omukonditioninga ne bukola kyoyagala nedda ffe tulina okukola katonda kyayagala abatume bwe bagamba mukama waffe ne bamugamba nti tuyigiriza okusaba kuba balaba ebintu bya yesu nga byo bituukirira butuukirizi buli ssaawa naye mugamba tuyigiriza okusaba mu bigambo ebimu yabaga nti musabenga nti kitaffe byoyagala bikolebwe ku nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu olulimi olwoyona ne bikijjayo bulungi lugamba bwe luti nti bye wayagala edda bye wasalawo edda okukolebwa ku nsi leka bikolebwe kakano byekola ki byasalawo edda bikolebwe kakano Alessero, ndikugudde butereevu eyanza okuwuliza amannya ssebo ne gyosinzidde amanya ssebo ne gyosinzidde nesooka Katende Francis okuva Uganda. Katende Francis mukulu Francis obadde nkusaba okendeze ku Google TV oleme kwewulira deno otuwe ekibuuzo. Okay. Basibo ne banyawo abatulaba oba abatuwuliriza njagala okubategeeza nti bw'oba okubye essimu yo sooka okendeze ku ddoboozi lya TV eyo ekibuuzo kijja kutuuka bulungi tosalawo nnyo okwewulira kakati oyo muganda waffe tutumuwulidde bulungi bwe tuddeko katono Mukisa John yabadde n'ekibuuzo kyaga nti ogambye nti omusango gwamala dda okusalibwa kakati bano abafa bakolebwa batera balagawa anti ebintu bino byetaaga okubeera ndowooza ekyetaagisa okusomesa abantu kwe kutegeeza kye bayita judicial process ebintu bya bayibuli biri awo okuba tebyawandikibwa nga wandika novo togenda osoma lunyiriri mu kuluddira theology alinga kubala ogatta emugattako bbiri n'osobola okutuuka ku ansa adamu bamugoba mu lusuku nga bamaze omusalira omusango ekyo ekimugobya mu lusuku musango lijjaki era bayibuli egambye mu Balumi essula 5:12 nti olw'omuntu omu ekibi kyajjasanira ensi n'olw'ekibi ekyo okufa ne kujja eri abantu bonna okufa kyeki okufa ultimate judgment punishment for sin bayibuli nti empeera y'ekibi ki kufa olulimi olwawandikibwa mu bayibuli kiyita empeera naye ekigambo ekituufu kyandibadde resultant effect ekivaamu ky'okwonoona kufa ekiva ekikuviiramu ng'oyonoonye kufa ekigambo kyagambaga era Adamu indeed yafa kubanga okufa kwatandikira watandikira akati wuliriza
mu kooti bino bye bibeerawo omulamuzi bakufindinga ng'oli guilty ebagiyita okay. Hello. Nyabo wange. Hello. Wanji nyabo. Hello. Alo nyabo. Amanya gange nze Rebecca Nakayogo. Rebecca Nakayogo sinzidewa. Temu program eyo. Wanji nyabo. Hello. Nkuwulira bulungi nyabo gy'osinzidde n'amanyabo. Nze Rebecca Nakayogo ekisaasi. Nyabo. Mbadde mbuuza Yesu tugamba nti nze kuzuukira n'obulamu. Nyabo. Nti buli akkiriza nze ali baafudde alibeera mulamu. Nyabo. Kati twebuuza abantu abafiira mu Old Testament bo ebiseera bya Yesu nga tannaba kujja kati bo balikolebwa batya? Nyabo toyanza. Amini. Ono ye Rebecca okuva ekisaasi agambye nti bayibuli egamba nti Yesu kwe kuzuukira n'obulamu era n'omuntu yenna bw'afiira mu ye aliba mulamu naye agambye nti kakati waliwo abaafa nga bw'asoma Old Testament abaafa nga Yesu tannabaawo muntegeere ennyamba nga Yesu tannajja kakati abo bakolebwa batya? Mukwano gw'omwanyiraze Rebecca Yesu yabaawo dda kubanga Yesu olunaku yali ayigiriza mu Yokaana essula 8 agamba Ibulayimu yagala okulaba ku nnaku zange naye bwe yaziraba n'asanyuka abayudaaya ne bamugamba nti gwe eyazaalibwa jjo wano oyinza otya okwogera ku Ibulayimu? Yesu yabaawo dda. Ibulayimu Adamu afa mu lusuku ng'amaze okuweebwa amawulire ga Yesu. Enjiri yasooka yabulirwa jjajjaffe Adamu. Katonda yennyini yagimubuulira n'amugamba nti nditeeka wakati w'omukazi n'omusota obulabe ensigo ey'omukazi eribetenta omutwe ogw'omusota ate n'omusota guli bwojja ekisinziro eyo tugiyita proto-evangelicum. Enjiri yasooka yalanga amawulire amalungi. Adamu yabulirwa enjiri tenewankubadde ayonoonye era ng'asaliddwa omusango naye Katonda agenda kujja gy'ali amulokole. Yesu yalangibwa ye Katonda yakola ekikolwa mu lusuku Adeni ekiraga engeri Katonda gy'agenda okubikka ekibi ky'omwana w'omuntu. Omuntu bw'amala okwonoona Bayibuli gati n'ebika amakola ne gakala obwerere bwe nga tebubikkibwa. Katonda n'akwata ensolo n'agisala n'ayiwa omusaayi n'aggyako eddiba n'abikka obwerere bwa Adamu nga Katonda kyategeeza eri Adamu nga mubulira enjiri mu bikolwa nti it is only me who will cover over your sin. Nze nzekka nze ndisobola okubikka ku bibi byo. Togenda kukisobola kino ky'otusseemu. Toyina ky'ogenda kukola okubikka ku kibi kyo naye nze ngenda okuyamba okubikka ku kibi kyo. Adamu ye yali yeesaliddewo amagezi. Era n'abantu ku nsi olwali lwe bakyesalira amagezi bakola emirimu ebibi byabwe bibikkeko naye Katonda yakibuulira Adamu n'amugamba nze nzekka nze ngenda okusobola okubikka ku kibi kyo n'ekibi ky'abaana bonna b'olizaala. Kyava atusuubiza omwana Yesu virgin, omwana azaalibwa omukazi alangibwa mu Yoberebera essula 13:15. N'olwekyo Bayibuli eyogera mu Balooni essula esooka nti abaafa awatali mateeka balisalibwa omusango awatali mateeka. Nti kubanga ebyogera ku Katonda ku kikula kye ne byonna ebimukwatako n'obutukivu bwe ti Katonda yabimanyisa. Enjiri Katonda yagibuulira etali yabyawandiikibwa naye eri mu butonde bwe yatonda. Bayibuli egamba nti abantu ne bawaanyisa ekitiibwa kye ne basalawo okusinza byatonda okusinga eyabitonda. Tewaliiwo omuntu atagenda kusalibwa musango. Abataafa abatali mateeka balisalibwa awatali mateeka kubanga emmeeme yaabwe yali tteeka. Yababuuliranga yabalaganga. Babiri kyebegamba mu Zaburi 19 nti emunyenye n'omwezi n'enjuba biwulira mawanga gatannalaba obukulu bwo n'ekitiibwa kyo. Obutonde buwulira enjiri bwowereka amagezi ga Katonda. Omuntu oli omugezi gwe twagambye nti omugezi amanyi Katonda ategeera nti yava eri Katonda era akiwulira conscious akiwulira era atandika okukola ebyo ebinaasanyusa Katonda we. Kakati abaafa nga Yesu tannaba kujja baafa n'okukkiriza kwe tuyita anticipatory faith, kukkiriza okusuubira. Bayibuli ekwogerako mu Ebulaani essula 11 nti bali baafa nga banoonya ekibuga
ekitazimbibwa na mikono gy'abaana b'abantu tibaafa tebakutte ku byasuubizibwa naye nga babirengerera wala kati abo bonna abafa yesu nga tannabakujja baamuwuliranga mu mutima baamuwuliranga omwoyo wa mukama yayogeranga nti waliwo alijja era bo ne basuubira nga banoonya ekibuga ekyo ekitazimbibwa na mikono gy'abaana b'abantu abo baafa basuubira mukama yebazibwe naye kakati ffe ab'omulembe guno tufa tetusuubira busuubizi tufa tukkiriza kuba yajja yenjawulo eri wakati bali baafa basuubira tulina okukkiriza okwatuukirira tetukyasuubira busuubizi kubanga ebyali ebifaananyi byatuukirira muwe yakola ki eyajja kati n'olwekyo enjawulo weeri naye ffe ab'omulembe guno zitusanze bayibuli egambye zitusanze bwe tunanyuma obulokozi obukulu obufaanako bwe buti tibali bwe baba baafa nga baawulira eddoboozi lya malayika kiriba kityaffe eri ffe abawulidde eddoboozi eritali lya malayika wabula ery'omwana wa katonda omulabirizi basebo ne bannyabo bulijjo kabeera kadde njagala okwetondera abayise ku messages nti akadde kalabika katukendeddeko naye omulabirizi ebigambo bino ebitutte essaawa ennamba waliwo alumiriziddwa mu mutima gwe n'agamba nti yesu nga bw'atatwekakaatikako bwekakaatisa ffe tuggulawo emmeeme zaffe ne tumukkiriza okuyingira njagala olowooze ku muntu oyo ali mu nnyumba ye yali awantu wonna ng'agamba nti agguddewo emmeeme ye eri yesu ayingire eddakiika zino ebbizi etusigaza mukama waffe yesu yebaziba bagalwa mikwano gyo nga bampuliriza katonda yatuwagala nnyo kubanga katonda yalina choice ey'okutta adamu n'atonda omuntu omulala naye mukama alina ensonga lwaki yalekawo adamu ebimu ku byo katonda byayagala byamunekisawo adamu asobole okwolekawo obutuukirivu bwe ate osobole okwoleka n'okwagala kwe n'ekisa kye obutuukirivu yabwoleka ng'akyawa ekibi nagoba adamu mu lusuku yali ayagala naye ate okwagala kwe n'ekisa kye n'abyoleka ng'asuubiza adamu okumulokola era n'amusuubiza omwana alijja ng'alizaalibwa omukazi isaaya mu ssula ey'omusanvu 14 agandi mukama alibalaga akabonero omukazi atamanyi musajja alizaala omwana w'obulenzi alimutuma erinnya Emmanuel kitegeeza katonda ali wamu naffe yusufu mu Matayo essula 1:21 aloota ekirooto malayika n'amugamba ti mukazi waali mu buto alizaala omwana wabulenzi olimutuma erinnya Yesu oyo alirokola abantu okuva mu bibi byabwe yesu ye mulindo yalindibwa amawanga n'emyaka n'emirembe egyalinda nga balinda oyo alijja okulokola abaana b'abantu yesu yajja dda mikwano gyange ekyamuleta kwali kulokola balina ebibi naye ate akomawo si kulokola wabula okusala omusango eri abo bonna abamujeemera osobola olunaku olwaliro okukkiriza yesu okuyingira mu bulamu bwo obutuukivu bwakugwa bwe bugenda okusanyiza mu maaso ga katonda so si obutuukivu bwekoledde kubanga emirimu emirungi katonda agisiima naye tegitangirira busungu bwe bw'alina gy'oli bw'oyagala obusungu bwe buveewo osobola kukyuka bukyusi ne weenenya n'ojja gy'ali ng'ojja mu linnya ly'omwana we yesu gwe yawaayo okubeera omutangulo obutali butukuvu waffe ekyo bw'okikola ebibyo bigenda kusonyiyibwa ate ogenda kuzaalibwa mu nnyumba ya katonda ng'omwana njagala osaba ebigambo bino gamba nti ayi yesu olunaku lwaleero nzigulawo omutima gwange nzikiriza nga ndi muwono soolwo ebyo byenkola naye olwokuba nazaalibwa bwentyo nkusaba onsonyiwe era onziggyeko omusango onzaale mu nnyumbayo okubeera omwana mpa obuyinza okufuuka omwana wa katonda era njatula n'olwaleero nti ndokose bw'obanga olokose ng'oyogedde ebigambo ebyo weeyunge ku kanisa ebulina engeri y'amazima teweesiga mirimu mirungi gyokola kuba tegigenda kulokola yesu yekka ye mulokozi era lyerinnya eryazwenjibwa abantu bonna mubasobola okulokokera mukama abatuweera omukisa basebo ne bannyabo omulabirizi tuyanza Turn to you.